olwalira abaffe abalwanyi abaalwa nti waliwo kyonna kye baali kibaweereddwa ne bukeera enkya ne bayita Shenita Namuyimba bwe baakazaako erya Badblack malaaya Buganda neega nti tumuwadde certificate kubanga aleeta abalambuzi bangi mu ggwanga Uganda olwaleero aliwo osanga lya mbogo bwe yavaayo n'ayambala bupale nga kamuyise muno kamusazizzaamu mu beach wear era yambadde bu bikini bali ku biki batambula twogera ku nsonga yo gw'okuba ekyokulabirako badda mu bbanga ina kapitikiro bwanyonye suuti ali mu kkanzu banna flashlight channel Uganda ate ne banna Uganda bannange okutwalira awamu most especially abaganda abo betukiza mu nkola ya federal system eneva mu kigambo kya unity in diversity buli ggwanga gye liri obuwanga 10, 10, 11, 12 okusobola okuba nti buli ggwanga lyetegeerera mu ntegeera ey'obuweereza bwalyo n'obugagga bwalyo bulituddemu nga buvunaanyizibwa bwa ggwanga eryo okutunulya butya emisobo egikuŋŋanyizibwa siteke ne baba nga bakasukira central government ate so si central government kuŋŋaanya yate tukasukire nabwo kityo nga kyannaku mu budde buno bwe tulimu okeera enkyo ly'okukunnyonnyola nti bw'oba oyogera ku kigambo government you talk of the executive you talk of the judiciary ate era n'ogamba paalamenti bw'otunuulira ku 45 million nga gavumenti erinako 37 egy'abakozi abwe bali essente za states 13 n'ebirowoozo byabamu abatono okuvayo kutegeeza nti gavumenti yasazeewo okukola ekintu gundi ne batutwala mu ntalo so nga buganda teyalikkiriza oba bunyolo olw'okuba nti twagamba nti obuyinza tubutadde awatagwanidde so nga ate states we zaali gattidde awamu ne ziga nti state ye bunyolo egamba ki ate ya westinayo ne mumadi nti awutalo olwokugendamu baagambye nti bo tebaluliimu era esente bajja kuwaayo kubanga stakes ezo za buli state gyeri nabwo oshye gwakkirira mu nkola eya federal system nkutegeeza ebigambo bino nti ke kaseera ate ositukiremu olage okwagala kwo eggwanga lyo livaayo litya ng'omunyolo livaayo litya nga ggwe omusajja omuganda livaayo litya nga ggwe omutoolo not necessarily gavumenti yatusaliddewo entirely mu bintu by'ekyana ekito n'olaba nga tugenda mu ntalo esagasa mawanga yadde eggwanga okukula nja kubagaliza emirembe gya katonda emirungi ebbanga lyonna nja kusigala nga mutabani w'olutabaalo Jakana Nadduli ate n'okutegeeza nti disclaimer yange mu bigambo by'empaayo abamu abaagala ennyo people power okusinga ate bannaabwe basigaliddeyo bantegeeza nti Jakana yeefula nti ebigambo bye bisemba yeerekera okulumba Bobi Wine our man gradiator mbategeeza ebigambo bino nti wano sajja olwa bampaane era nti kutunuulira ggwe binaakusanyusa mu kamwa ko njogere ggwe by'owulira olw'ekkonde eyo nkwegumirizaamu nnyo ate era nja kukwagala ebitundu 10 ku 10 okunkyayira oku kituufu kye ndibanjogedde oli wannoku era sigenda kweguya mwana wa muntu nabategeeza kukazi nga ndisigalako omu nga ntambudde n'oyo ategeera bw'ali bazze n'oli yagamba nti ku lw'ekibuga ne bali babasigaddemu basatu ne bwali bali basigaddemu babiri ne mu kusembayo yabuuza nti mukama katonda bw'alibeeramu omu naga ndi ndisonyiwa ku kibuga ku lw'oyo omu kale nio kiriba kizinga kwe nsigadde nga ndiko omuntu omu nga nze mutuufu ndisigala nga mbaleseewo ttayo siinaako gwe nja kweguya ate nsimbyayo ekigambo kino nti I stand to be corrected at any one time gwe gy'owulira nti ebigambo by'oleeta ddala bituufu era bikola not necessarily the feeling I love Bobi Wine that is our president president yes is the president as you say era yali president wa gete banga lyonna ekigambo ekigambo kimubaddeko is not the president of the republic of Uganda today oba yawangula gwe wabitegeera saamulaba bwe yalayira eyo yentegeera gyetuteekeddwa okukulembezesa n'amagezi not necessarily nti I feel the feeling I have why do you talk about Bobi Wine banna Jakana Nadduli njogerwako Ssaabasajja Kabaka bamwogerako president bamwogerako obujuzi yatugamba nti ebyofuzi kutunula mu kamwa Bobi Wine yakulisizinga Museveni Bobi Wine alwanagana n'ebibiina ebirala gwe bayita politics genuinely naye kyasse politics waffe mu ggwanga Uganda tituwoggana buwogganyi awatali argument za kitegeevu ate bwe zijja oli n'akusinga kutossaawo busungu yigamu buyizo gyemu kubanga ne NRM weri ekyayiga people power kyetaaga amagezi g'abantu sisi kudwalawalikana budadwalikanya yayogedde ku ate ekivubuka ekyo kivuma nkuvuma awo oba olimbye Bayibuli muddeemu simulemu ebigambo bya Sulimaani eby'amagezi kubanga bonkyasooka kunoonya mu lunyi lwa Bayibuli waawasinze okulaga omugwagwo wavu genda mu bitabo bya Sulimaani mubisimulemu
ebyo si byange bibye era bya Bible. Kale mukyo nja kubasaba ntubere ku tebe emu y'obutegeevu tuleme kugamba nti tuwoggana bogga jangu nabuufu tiyayogera bwati naye tekyali kituufu. Asifuddeyo nammwe mbatumidde abantegeeza nti ndi agenti wa Museveni. Ng'ebbanga lyonna Museveni waali yantuma mu kutisayizinge ng'agwa mu ntegeere yammwe noga nti we mutabani we era musima agenti we nammwe mbasanyukidde oboolyawo time lireeta okuba nti mutegeera ni mudda Enkulu ntusobola okutambulira awamu. Sijakana nammwe kubanga Bible tusomera ebigambo ebinjaga nti leka eŋŋaano n'ebiŋŋaano bikulire wamu. Wabula akaseera k'amakungula bwe kali bakatuuse tulisalangamu eŋŋaano ennamu ebiŋŋaano b'essusunku birigenda n'embuyaga. Kale mu kaseera ng'obudde butuuse tubalinze ebisusunku okuba nti embuyaga ejja kubitwala obulongoofu bukomewo mu bategeevu. Katonda bankuumire. Kumbye nammwe abatuyita tuba agenti bo yonna kandi simanya yaani kale weewa kwetuli bwezo nakolwa leero. Era nebaza medical clinic tutambalako nayo mu bintu eby'enjawulo balwadde bajjanjabawo mu ndwadde ez'enjawulo. Eddwaliro lisangibwa e Kawempe era bwoba olina ekirwadde ekikuluma namba zaabwe ziri wansi awo ku ssimu osobola okubakubirako n'ogenda n'olaba embeera eri mu bulamu bwo. Awamu ne Haji Kabogoza asangibwa e Kitugoma Sezeye Mukono Jinjabwali. So mumukyalire mulabe mumukubire essimu mulabe ekituufu kyeki tugendera mu maaso. Honorable. Yes. Ensi eno naddala Uganda yeewuunyisa mu bantu abamu. Ensi ennaku ez'emabega waliwo topic oba program gye twogerako awamu naawe gwanyonnyola ensi nti sebufu bwango okukyalako eri mu masiro kyali kibi nnyo tekyali mu nnono. Kyaddaaki tulabyeko Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ngagamba waliwo abamu kwabo bali mu kuwalampa omutanda nti ye yali kirungi nnyo agende akyaleka eri masiro abamuzaala ti bagalamidde saidi zeeyo ngaalinga agamba nti mwabayigako eyo topic okumutegeeza bintu ebyo yakola yali nsobi kati yali mbagamba nti muli mu kuwalampa omutanda lwaki muwalampa omutanda mu ngeri eyo. Njagala okutegeeza Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga ng'ate ye Katikkiro w'Obwakabaka bw'e Buganda awezezza bakatikkiro abagenda mu 7 abazze nga bali shadow nga mukono gwa Ssaabasajja Kabaka gwe gubateekawo so si ate Buganda nga bwe yali eteekeddwa okubaleeta. Nali kugambye ebigambo bino nti kyalibadde nga ye topic esembayo okuva mu Jakana Somani Nadduli okutegeeza nti ogwanidde ebigambo byange. Peter Charles Mayiga. Naye ate bwe nzijukiramu nti ddala Obwakabaka n'Obuganda byanjawulo ku personalities mummwe abatudde mu buweereza ate kinkumaakuma okukomawo okuba nti nsobola okussaawo ebigambo ebigwanidde ku lwabo abagenda okujja n'abaliwo olwaleero okusobola okukuma Obwakabaka n'Obuganda okutambula. Njagala kukutegeeza Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga nti Ssaabasajja Kabaka gw'okolera muntu afa naawe kennyini Peter Charles Mayiga ofa like was Jakana Nadduli naawe ofa nfa nange nabwa kityo bw'oba oli mu buweereza ssaawa amagezi mayitirivu okutegeera n'okwawula ebigambo nga bwe nzize mbibategeeza nti gwali emmengo nga Ssaabasajja Kabaka sebuufu bwangu gwali emmengo ng'Oweekitiibwa Katikkiro Peter Charles Mayiga Obuganda nga bajjajjaffe okuva mu ndagaano y'olwenda bwe baabutegeka ne batulowoleza emyaka 2021 olwaleero nga bagamba nti Abaganda abaliddawo kyakkalwe gye muli mwababiri okukera nti ogamba nti nga Ssaabasajja Kabaka ndowoleza Obuganda n'Obwakabaka emyaka 2021 kuva wano w'oli mu maaso na buli anajjanga emyaka gijja gikyuka lowoleza ku mwaka gw'oliko okusinziza ku ndagaano y'olwenda bwe yatondebwawo batrols emyaka 2021 nabwa kityo bw'oba onaofumya statement yo olina okuba nti ogyozezzaamu n'amagezi n'okugipimaapimamu egwanidde oba nedda nga totunulidde oyo gw'oyagala kubakira nga Jakana Somani Nadduli n'abasigalidde aboogera ku Bwakabaka olw'okwagala kwabwe n'okuzimba eggwanga lino okukakasa nti there is what we call a nation eyagala okufaayo ate ezimbibwe. Njagala okutegeeza ebigambo bino nti
sinza kulya bigambo byange nkutegeeza lunye nti faayo nnyo nga Peter Charles Mayiga mukkirize emitima gyammwe okugimenya ku lw'obwakabaka bwe mutuddemu ebigambo bye nnakugamba ku Ssaabasajja Kabaka nti nsobi y'okusituka okugenda mu masiro bwe nalabye katambi kongo bategeeza nti abaayi Obuganda bwagala n'otunuulira abantu ne bavaayo baagala okunenya sebufu bwangu Kabaka nti yavuddeyo n'agenda okulinnya amasonga yasaze wagenda alime ku bajjajjaabe oli n'avaayo n'amunenya ne ntunuulira ensonga bwewazireese nga za kyana kito ekyokubiri ng'olaga nti ffe abatuula ku mikutu okubaako kye tunnyonnyola tuli mu nsobi Ssaabasajja Kabaka byonna mu byonna nkutegeeza nti nedda mu bwakabaka bw'e Buganda si bwe buli nabwo kityo nkugamba ntya ku statement sizo nti ebigambo bye twagamba Ssaabasajja Kabaka njagala bikuddira mu otegeere nti yali nsobi Kabaka tagingira mu masiro nga mulamu eyo bassaayo kabaake ebikolwa bya Ssaabasajja Kabaka bye yakola okuyingira mu masiro mu bwakabaka kitegeeza nti Kabaka oyo mulogo yayingiramu emikono gya Setaani onfuna bulungi obuyinza bw'abagirinya Ssaabasajja Kabaka tabulinaako mukono gwe talonda bagirinya abetuyita abasezi b'olulyo ababeerayo mu kwagala okugyayo akabaka Ssaabasajja Kabaka era abo bennyini abagirinya be bannannyini busubi bwonna gye butudde siku ya mawuzi zaagabibwa 36 ezizimbibwako amasomo bwakabaka bw'e Buganda amataka ago muzze mugatunda tonnayogera ku by'amagezi bitunulanga ebyo onyonyola Jakana Nadduli n'abasigadde abajja ku mpewo kuno okugamba nti Ssaabasajja Kabaka yakoze nga bwe yasazeewo ani yabagamba nti mu bwakabaka bw'e Buganda hayirake wa Ssaabasajja Kabaka obuyinza okukola byawulira so si okukola ebiri mu mateeka ekyo kyawule n'okutegeeza nti nkuddiramu ebigambo bino sigenda kukyusa rizimu yonna buli nsobi eneekole mu mwengo nga situnuliddemu batuddeyo mwekka wabula okutunuulira Obuganda n'abo bagenda okuddao bagenda kusisinkagana ki awali ensobi mwe tulina okuyita tubategeeze ensobi ezo muzigolole Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga mu kutegeeza nti ebigambo wayogedde bisaana gwe kwenenya so si ffe ate be wagambye abassaawo okulungama nova mu statement eganti Kabaka ne Daudi Chwa mbadde Kabaka Mutesa asooka ye yatugulirawo ayabagulirawo n'abategeeza bigambo ki nga tiwabinyonyodde Buganda kubitegeera bigambo ki ebyo bye yatugulirawo ensobi saagala atoofaana n'engoli ayalimye n'addira ebizigo ne yeesiga ku kalimiro bwe bambala nti atukula bwe kuba kunyira uleeta oyo n'obwakabaka muddidde ate akalimiro akabuliko ate mwesiize bizigo ntegeeza ensobi saagala ozirungiise ogaye nti ate ffe abakoona ku nsobi ti Ssaabasajja Kabaka tuba tumuwalampye nedda Katikkiro Peter Charles Mayiga oli waakufa Jakana Nadduli waakufa Kabaka waakufa ekifunikwa kyalimu kya 36 ekitegeeza nti alina be yasikira naawe kennyini si gwa mubereberye mba Katikkiro waliyo kisolo yali ku kintu yaliko kati oba gwe kisolo kale mukyokkiriza nti obwakabaka mu ntambula yaabwo tubadde tulina emigongo n'enteekateeka zetugoberera ezitali mpulira zaabo batudde mu bifundikwa yadde obusika bwabo obw'obuweereza wabula okugoberera ennono kyegamba obulombolombo empisa olulimi mpaye byakulabirako nga bisatu navaayo ne njogera ku nsonga ya boat cruise abaganda abaali ab'omwanguka ab'ebitiibwa nga bw'olaba mwana mulenzi ono wasajja ne baba ku boat cruise nga bagenze kweganzika ku bakyala be batamanyiddeeko ddala bwettanire ne nkuba boat cruise ne mbategeeza ebigambo bino nti nze mbakubanga pulezidenti w'eggwanga nga tuli mu unification y'amawanga gano obuswavu obuteereddwawo singa tuba mu federal system nega nti nasanze baganda be babaddeyo nti ye mulimu ebitiibwa byaki nti mulimu abalange n'abambejja nti ye mwebali nti ddala mwabaddemu kuba ku bataka nti ye mwabaddemu ab'olulya abatonotono ne bajjajja baffe ab'emituba ndagira bulagizi PGB nti mwaba ab'omunda buli gw'osanga ng'erinnya lisoma nti Muganda njagala bwagazi National ID gye tuba tuzza neye munyikire ddala twagala kubanga tubaziika misana ttuku obugwegwenyufu Buganda bwe yayolesa mu bitiibwa byaffe ne mukere nti ne mugenda ku boat cruising entegera ye bwe kituwa
abo tebali komyewo nga nze mukulembeze twalisigazza mannya ku bisenge ngaaga abasirusiru teba wall of fame eyobera wall of idiots ontegedde nkutegedde nebukere enkya Jakana Nadduli nenvayo nenjogera ku nsonga eru mu Buganda kabako genda mmasiro novayo noganti eyo nsobi wano najja nenjogera ku mwana omumbejja olwaleero aliwo sanga lya mbogo bwe yavayo nayambala bupale nga kamwise muno kamusazizzaamu mbu biki weya era yambadde bubikini bali ku biki batambula nyina nga ate namaso namaani gutuyita najjinda ya taddewo ekisaakate kisomesa empisa mu bwakabaka bw'e Buganda era nabuuza nti mama najjinda ekisaakate kikyo kisomesaayo biki ng'ayambadde obupale obwo bumusazi bwe muti yenna alabika ekikula kye ayawukanya atya ne malaaya akusinze ku kitiibwa agenze kubanga bwaba yeetunda tayambala bupale obwo abamungoyeze bumini bukoma wano naye oli yalaga kikula kye kyonna obw'e Buganda n'ovayo noga nti bye twogerako abo abali abagamba ku Ssaabasajja Kabaka eyo yempisa y'obwakabaka ne bukeera enkya mu bugabuga bw'obwakabaka bw'e Buganda n'abantu abalwanidde Nnamulondo okuyimirirawo abajja mu 1996 baali balwanyi abagwanidde okwebwa bitiibwa by'amafumu n'engabo ng'ebyo byawe kwaba baali lwana ssematalo w'19 mpulira bulungi 14-19 ssematalo asooka ne baweebwa emidaali gya KAR King African Rifles egya medo nga yaza zaabu nti ye olwaleero abaffe abalwanyi abaalwa nti waliwo kyonna kye baali kibaweereddwa ne bukeera enkya ne bayita Shenita Namuyimba gwe baakazaako erya Badblack malaaya Buganda neega ntumwadde certificate kubanga aleeta abalambuzi bangi mu ggwanga Uganda eyo Buganda weeri Mayiga ebyo tobiraba ne buva okyakajjalaata ogamba nti abalaba Ssaabasajja Kabaka mu kamwa ezo z'empisa emirundi emirala wabaayo abatyoboola Ssaabasajja Kabaka ennaku zino bangi ogamba nti omuntu omukulu ayogera bw'atyo mubawulira batyoboola n'ennono ne bukeera enkya Katikkiro ku mukolo gw'ogw'embaga n'ossaawo amawe mukkirano gwennyini ozina otya n'omwana wo ogenda okuwaayo munyumya kwanjula Buganda musobola okunyona ekigambo kwanjula n'embaga abali eyo mukitegeera bumwefudde mwaga somesa Jakana Nadduli buwangwa n'ennono mbasekeredde mbusekerezi netwogera ku nsonga yo gw'okuba ekyokulabirako badda mu bbanga ina Katikkiro bwanyonye suuti ali mu kkanzu ebitiibwa by'okutegeera n'okutegeera kw'ensa y'obwakabaka Buganda mba temwabitegeera ebyo bwe tubinnyonnyolako teba nsobi twagala Buganda eri upright esobole okutambula Katikkiro tazine mu lujjudde ekyo kyamuggibwako Katikkiro tata kifuba kya kutambula nga mpesa gali bweru Katikkiro tayimirira ku kkubo na mukyala atali wuwe bufune ekitiibwa ekyo Katikkiro tamantuka na bigambo nti njagala kuwulirizibwa nedda ebigambo biba bipime ate tayimule webiraga Katikkiro nkikuddiramu taliira mu lujjudde lw'abantu mu mpisa y'ennono eyaffe kasita ofuuka ekitiibwa ekyo ekisembe bakuggyako ekitiibwa ky'okuba nti nga kireerese obweebwa ekitiibwa okuba nti mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka okufukamira kukuggibwako Katikkiro tafukamira Kabaka oba ontegera bulungi yes, ebitiibwa ebyo bikulemye okutunulamu okufunulwa weetegereze wavuddemu kugamba statement kwaba abatereeza obwakabaka nti abaffe eno nsobi ate oyagala kuddira nsobi ke kalimino kegambye n'osigako ebizigo saagala ogambe nti waliwo ensobi Kabaka okuba nti bwe yagenda ffe ensobi Kabaka agenze ekasubi okukola emirimu gy'abajjajjaabe amaanyi ogajjawo agamuwalampa amaanyi ogajjawo ate byayita ebya sitaani oli agalamidde wali ekasubi yeyatuleetera bino wali okyabiwa munono okitegeeza Obuganda nga tutegeezezza ate ffe bwasonzeemu otegeeza Obuganda nti Kabaka ddala kitufu ateeka okugenda mu maaso kinnyonnyolere mu bwakabaka okibagambe njagala kuddayo mu kusembayo kwange okw'ebigambo bino okuddamu okusaba Obuganda direct nsaba Buganda
kyentegeza sebufu bwangu. Mumpa lukusa yenno basabalangira akutesegulire nnome oshiba katiki yopita kya Mayiga gwe kennyini abalange n'abambejja bemmanya ababbi abanyazi balukulwe ngenda mbajjajja ab'emituba abeegasse n'abazzukulu babwe ate ne mubba ettaka ly'obwakabaka ery'ennono ne ngenda mbattaka ab'obusolya abafuuse ebigenzigenzi mu bwakabaka abatafuddeyo na kumanya kitiibwa kyabwe nti byonna byonna tubyogera obwo bwe bwakabaka obujjudde abalina obuyinza obugoba Ssaabasajja Kabaka ku Nnamulondo ate Mayiga n'abatositinga n'abanga y'abayita atalina buyinza kuyita bataka ba busolya ne muduma ne mugenda nsaba kumpa buyinza yenna agamba nti nina ekigambo kye njogera mu bwakabaka bwa Buganda nga kikyamu asitukajje n'ekituufu ndayira nja kwetonda era I stand to be corrected naye nteekwa kuwangula olina okusasulira by'oyonoona ekyo kimu ekyokubiri wave yenna agamba nti Jakana Nadduli yayogera nti gundi mubbi nti nga bwetulaba Joseph Musanje akuteseguli ennume nayogera ebigambo byonna bye mumuteekako nti mufere asitukagende mu kkooti mulinzi nange njagala bwe muba mmwe temusobodde kumpa buvunaanyizibwa obwo neetaaga abalange n'abambejja abasobola okuyimirirawo ku lw'eggwanga Buganda kuba mmwe bannanyi kitiibwa kya nfumu n'engabo mumpe obuyinza n'obuvunaanyizibwa nze nzigula emisango kwabo kabere Peter Charles Mayiga ogw'okwoza gwange kubanga obujulizi nnakuŋŋaanya dda obumala abo tebasobola kusisetula bigere bisatu ng'obulenge si bukwate njagala bwe mpangulanga emisango egyo gye muli mutekosasulira erinnya lyange n'okusasula Buganda ebyo byemunyaze ebyo temubyogerako ate abayogera ku nsonga y'okuzimba obwakabaka be bakyamu ye bwagamba owekitiibwa wali badde ovuddeyo kwebaza abantu bayimiridde ku mikutu gino okwagala kw'omukwano gwe bazimbye n'okukuma kw'omukwano ne weebaza abantu ebbanga lyonna be musondamu ettaffaali emisinde gy'olulabaluba eno fistulan ne mudda ku kansalani ono malaria n'ebisigalidde oba covid run yajjo sinnamumanya ne mubeebazaako olw'okuba nti tewaliwo kye mwakoze kyonna nga musinziira mmengo yadde kiwa ekiyambye obuganda okuyimirirawo buganda yekyakutuse n'abantu omukwano gwe bazimbye n'ogw'okuma ku bannamulondo okuyimirirawo n'obuganda okutambula tewannabawo kiva mmengo kiddira bakopi tekiriiwo ate ovaamu ebyo bistatementi byekyana ekito kati kyo tayogera ebyo abaffe mugenda kuyigirira wa kondakiti y'abantu bonna ab'olulyo mu bwakabaka bw'e Buganda enteekateeka yakolebwa dda bw'oba omulangira otambula otya oli otya enneeyisayo n'enneekwataayo mu public ebeera etya oba nfuna bulungi naye ebyo mwabisula ethics z'obwakabaka empisa tewakyali katikkira ate ovaayo okutunuulira ffe abasomesa ku Buganda nti ekkubo lye lino osobola kuvaayo ddala n'oyimirira wano nkuddiramu ekigambo kino kuno sikwera goba kuba mwana muto oba mu birowoozo njagala kubuuza Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga basobola okukuteeka wano nga bulaba Dokita Heebwa netandika kunnyonnyola nnono n'ovaamu ebigambo byebiroole eby'eddakiika 30 gwe kubanga ate singa wali otegere nnono tewali vuddemu kigambo kigamba nti Kabaka n'aba n'olaba abantu abavaayo okubaako kye bayogera nga Kabaka yagenze okulima ku bajjajjaabe okwagala okutegeeza Obuganda nti Kabaka nsobi ngate Muteesa bitutegerawo dda mbadde byadda byadda ddala bwe bityo bwe biri osobola obitegeeza Obuganda ebyedda ebyo bibagambe nti abaayi mbategeeza Peter Charles Mayiga mu kitiibwa ky'obwakatikkiro akwasibwa okuba second in command mu hairak ey'obuweereza so si hairak ey'ennono kubanga mu y'ennono oba nnamba nnya ate wano mu y'obuweereza oba nnamba bbiri kubanga egwe katikkiro era Kabaka obwa kopi ebweru ebintu ebyawulenga kubanga oluusi mubitabula nova n'ojja nti njaga kunyonyola nnono gwe it is impossible nabwe kityo ekindeese mu maaso gammwe saagala Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga asambaze ebigambo ebyayogerwa nti Kabaka yali mu nsobi y'okufuna omwaganya waali okuba mu bwakatikkiro si magezi ennonda y'olwaleero tekyatunuulira ategeera ki wabula ozikoze otya bisinde bitawanya ozitegeera kyenkana ki muddo ki gw'oyinza okukozesa okugwa mu bifo ng'ebyo so si magezi g'abaki g'abantu nti abakutunuulira ensa ya gundi
esobola okuwanirira eggwanga, kubanga eggwanga mwalivaako n'abantu mu Bwakabaka temukyabaliko, muli ku kimu wewe tuliira eggwanga tuteekwa okuvamu nga twogeddwako mbaali babyomera ne muntana gye mulibeera mulikkiriza nti kituufu twakola ensobi nkuddiramu. Mulabanga ebyokusaaga mubuuze ku Besferi mulondo lwa leero amaanyi galiriddawa ne famire ye. Yali mulangira mukulu mu Bwakabaka era mwaba bali bava mu nnono oba mu mitube egitunulwamu yali mukukutivu. Museveni n'amugula era akasente akamuwaggulo limu nga tannaba kugenda kuteeka ku nsonga egenda kusembayo na birowoozo bya federal system mu ggwanga Uganda. Museveni n'akuwa ensimbi bw'amala okuzimwa mu kusembayo kwa parliament baga ntuzeyo kukasuka abantu nga mu bantu abasembayo kakasa nti federal gwe tuba tutambula naye akazina tukawadde musajja mukulu ng'ava mu Buganda era nga waluulyo ya mutulondera gwe tusongebwako ssebo tubuze ku Besferi mulondo naga nti nze okusinza nga bwe ntunuulira Obwakabaka bufaanagana n'ebyo government kyeyagala okujja nakyo byombi sebamu makulu semusita guli mu ntamu bw'okuba tolya ne bw'ogulekamu tokola ki tolya nga muganda wawo naye bamubuuzizza ku kya federo obuyinza ng'amanyi nti ddala mulangira buba bukomyo n'ekitiibwa kyabe weekiri ekyo yayanukula bwe ntunuulya abamoloddokaayi nkuwe gwe b'oyogerako gwe moloddokaayi nkuwe kennyini wavamu ebigambo aba pantagonia gwe mu pantagonia wakuba mugwe mu Bwakabaka bw'otategeera nova n'ogamba nti baddiikula batule ku bulediyo bwabwe ne bawuliriza abalaba n'ababeereyo mu bantu bakadama ne bannakadama abatuleyo nga balina okuwuliriza kw'abo ababalimba abasiwufu b'empisa fe basiwufu oyinza okukakasa nti ddala Kabaka okugenda mu masiro kituufu Peter Charles Mayiga era okinyonyole mbufu kimu okijja nti Kabaka ateeka okugenda mu masiro nga mulamu era businga bwali buyinza nga mbulina walifulumye na kibooko nkulayira mu nnya lya Katonda busungu yalifulumya amakugunyuma wewe te kibooko gw'olabanga ebyokusaaga ebyokuzanyiramu eggwanga nkikuddira mu Buganda n'Obwakabaka ababiri abatudde mu Bwakabaka Ssaabasajja Kabaka ekifuniko kya 36 oyafa Peter Charles Mayiga Katikkiro wakufa ng'abasigadde abatukulembe bwe baafa Obuganda tebuliiwo Obwakabaka tebuliiwo ate mmwe muzimbye ettafaali eribusaanyaawo mmwe kennyini ekubagaliza emirembe gya Katonda emirungi okutasussa ebigambo byange n'okutegeeza abantu nti ebigambo ebyange si bye bisembayo naye tekyategeeza nti ndeeta bikyamu osobola okuteekako clarity oba point of information point of order oba kyonna an addition naye nkutegeeza nti jangu na magezi ebigambo by'amagezi bivaawo na by'amagezi oba biwa argument nga na by'amagezi ntumira kuba people power mikwano gyange era abantegere ebbanga lyonna kubanga ku kitundu okwo ninako bangi abategeera kikyennyonnyola bwe tutuula mu kafo kafaawo tutera okutuula ku kitundu kyaffe kati ddala aba people power olina bw'otula buddemu okutegeera kuno naye bannaffe sinnamanya ate abo mbatumira nnyo n'okubategeeza nti ebbanga lyonna Jakana si wa bibiina ndi muntu akkiriza mu federal system egenda okugabanya obuyinza mu ggwanga lino buli ggwanga okuva ne siteeke yaalyo ne jurisdiction yaalyo nkwatibwe nnaku okutunuulira akantu akatono kebaga nti this is a government moreover essaawa ya leero kagwamu munnalwanda atutwala atalina luse mu ggwanga Uganda be batusalirawo ntalo kiza tulina okulwana nti government ne batusalirawo ku butebo tuyinza okufuna ku sente zaffe omusolo ogukwanyizibwa mu ggwanga Buganda gwonna ne batuwaku ka portion akatalina na kategeera eggwanga Buganda lyazingama Bunyoro yazingama Tooro Ankole Bakiga abo bakita ab'ekigezi Eastern bonna West Nile ne Madi Langona Acholi Kalamoja ne wamwe Bunyoro ddala kiri wasse omuntu okuba mu ggwanga naga nti president ne tunda ekigambo government nga twogera ku judicial executive ne parliament okutunuulira obugagga bwaffe mu bantu emitwalo 37 egikola ekigambo government gavumenti abakozi baayo bategere miliyoni 34 olwali tuli 4
batutwale mu ntalo zitakkiriziganyiza so wano state zaalibadde zimala kutuula tugenda kufuna bunyotejja kwegatta ku nsonga eyo bunyotejja kuvaamu ssente olwaleero buli ajja nti twali bayivu era tuli bayivu obuyivu bwammwe buli luddawa bwe musobola okunnyonnyola nti bwe tuba tunnyonnyola ekigambo federal system ekyo nsobi n'otunuulira omuntu n'avaayo gy'avudde yonna gy'ava nva kapera byongo mbu atenze nva gatuna bano batusemba tuveeno mu karamojja ne mugamba ekigambo Uganda nti eggwanga Buganda lya ffenna mwaligabanirawa lya mwenna nga siteke mwagijjawa ebafuula nti eggwanga Uganda lya mwenna nga n'ekibuga Kampala kikyalemye okugamba nti gavumenti erina ebirombe bya zaabu okusinza ku state zingwa bwe zeetooloola eremye okugula ekibuga Kampala sikwamu za 50 gatuddeko ebitebe bya gavumenti muli banyazi bunyazi Buganda bwe situka inaga nti Jakana ayogera Buganda naye state ndalinga zaakuba ekigambo federal kiba kitegeeza kuba states nedda kitegeeza kusigaza mu buyinza bwammwe haira kenobuweereza esente nga bwoze ba gavumenti bwe zikuŋŋaana eziweza mu local government zina kuita mu system ya gundi ne zijja mu gye tuli mu states ezo states ne zikwata sente zo nezigabanya mu madistricts gaazo obuyinza bwa Kabaka ne bubeera ne bayogera ekigambo kibuga nti bweyogera ku mmenga ekyo kya Ssaabasajja Kabaka ekibuga ky'Abaganda musolo ki oguvayo kusante ekibuga ekyo kyaffe mukitegeera mu bigambo eyo federal system gye twogerako ne bazaabo bonna basobola okutegeera ensonga eyo saagala ate mbeko munanyiriza keera nkyaddamba nti nga bapapa obaga nti oba naawe olina ebigendo ebibyo by'okwesimbawo wesimbewo ate bali ogobagobayo era bwe nvayo nkeera njija nesimbayo kuwayo kwa birowooza abigula n'abigula abirekawo n'abikola ki naye nga teteeka linkugira okusoma nasoma ate gavumenti bweneba eyagala kusula Jakana Nadduli tejja kuyita mu biwandiiko nga bweyayita ku kitange yagamuga nti yasoma nabeetegekera nnyo amateeka diguli weeri social worker diguli weeri psychology diguli weeri tekyategeeza mu kusoma okwo okutono kwennina nti ate nze kyasinze okusoma tutwalamu magezi wategeera otya mu bintu ebyo yogera era kyo wategeera kiyamba kitya eggwanga lyo ekyo kye nyinza okubaga nti muntu bw'aba abuuza ekyo kyaba alina okubuuza naffe tubuuze nti kuba profesa abali abalina diguli asomye ebitabo kikumi simanze nasoma gundi ate amerika yeyankebera ekyo kya bwana buto gwe wali okebeddeko wa amerika aliwo mukakasa nti odokita tonnabona kuba mu magezi gateesaga nti obugwanga tekeddwa kuba mu nnimi zaalyo ojegera kubanga bakukamishoningira bungereza kubanga wali odokita beba mwabava ettaka simatu wasomera ki wasomera wa mpozi dokita Thailand ani agenda Thailand walirida wa China walire ebikere ebitwa bitwa bilianga tugeze mmizanyo natural mizanyo wegwanga bitwa bilianga walio zanyo mizanyo ki misi 100 meters so tuli mwembiro yes ebikere ne chitam ne tambula yeri mwe kubuko kendo nonyireze mama bali abatu abatu abatuliza muteke muteka aibwa rogers na international athlete not even national I'm a national athlete at the same time baba moyo bagulira government obwe kuba mu famosta nzi nakusanga manyi nakutuyana buza ayali minister of sports and education nja kuba gali semembe ja katonde mirungi tuberera okuba ku flashlight channel sebo nita tonjere galero ndi wa misinde muzibu nyo yeye genda masa sika kasante sana okuba ni bayante kawali tuduka munawe Ndada gumusajja ntugwa mwana washe tujikomya wano nja kubagaliza nyo ja katonda mirungi Dr. Hewa mupeko katonda ba 10 none sogeyo nege kitubu chetu si ya kuseka mayisi mwenyini ya tugamba nti ne Bible ya gamba tetusanyukire nga birungi byerere ne mbere bagambo ti kichuse mu bagambo ti ebigambo ne obo manyo lulimi ebigambo bya katonda bisigala byepimu za kuntereza muko tetusanyukire nga munasimanga birungi byerere Bible kya kibuzo wabula n'ekibi ekivi wakatonda mukisimanga ku lw'obutuukirivu okay era ebimu mu bisiimi byavudde mu oyo ekitiibwa kya Peter Mayiga ate obusiitu tubuteeka mu butuukirivu kiba kita kusiima kale n'olw'ensonga tuzo tusikononako olwaleero naye so n'olw'ensonga eyo mbasaba mwenna ekituufu mugezeko kigoberera ekikyamu mukiteeke ku side sijesu kwa nangu na kuruwa lero haba nkumire mbele bulungi mwela confident ila cha kutamela agenda kudamela haka kwa ataka program kwa nilaka teke kwa wali nono personal secretary we mkwa nubwa kwa chito umusindi kila angu